otyo program ensi nobwengula wakapis watua Watson Davis mayor w'ekibuga Jinja abantu bamaze dokulonde ekyo making Jinja city great again wakapisha agenda kubera eddoboozi ly'abantu kakati onaku notuba tuogera ku environment na kiki ekivaako ensi okubera bwetyo nga tutinamagenda mu environment n'ebirala njagala kubategeeza nti bwe tutunuulira mu population be bantu obungi kakati obungi bw'abantu by country oja kwekanga nti kati ensi ekyasinzeemu abantu wetogera wano kati is no longer China is India erimu abantu akawumbi kamu mu milioni 1,248,000 mu mitwalo 6,200 mukasanvu mu 6,603 China nebanga erimu abantu akawumbi kamu mu milioni 2,205 mu mitwalo 6,700 mu 1,305,200 ezo zensi kati ezirimu abantu abangi mu nsi yonna ampulizo mulungi Buhindi yatandise okulembera China mu biseera bya myaka okuva ku myaka 2023 awo 2022 nga kugwako 2023 Buhindi kati yeri waggulu era China egoberera China bali basaronti teri kweyongera kuzaala kakati ne batuuka ekiseera baga kati muzaaleyo okw'omulenzi omu yekka olw'okuba nti abantu bangi kakati Buhindi yegwanga kati wetwogera wano eririmu abantu nga bangi mu nsi yonna mukwano gwange awuliriza mulungi environment obutonde mu nsi zendi kugamba Buhindi ne China ziri ku facinga problem yezo yemu eya global warming kubanga zonna zina kye bayita carbon mungi mu bwengula bogenda ke China oja kusanga buli nyumba erimu ekolero ekolero ly'ebibiriti ery'obuti erya sigiri eryaki buli almost maka gayina kye bayita small scale factory kakolero akayina kye kakola omulala katalina mukwano gwange awuliriza kakati bwe tugenda mu environment mukwononeka ku environment oja kwekanga nga China ate yekulembedde mu kufulumya omukka mu kye bayita emissions per capita in tons oja kwekanga nga China efulumya tons ez'omukka mu bwengula olw'okuba nti buli wamu waliwo akakolero China efulumya tons obuwumbi 12 obuwumbi 12 obukadde 6,607 mu 42,843 tons ez'omukka ogugenda mu bwengula era buli mwaka mukwano gwanga awuliza omulungi kati nekuddako egwanga lya United States of America mu kufulumya omukka ogw'obulabe America efulumya tons obuwumbi buna China efulumya tons obuwumbi 12 America efulumya tons obuwumbi buna mu bukade 853
mu mitwaro nsanvu munana mu bibiri mwana olwo kati India nekwata ekyokusatu n'omukka ogufuluma ogugenda mbwengula guli mu tanizo obumbi bubiri mu miliyoni lukaaga kyenda mu satu mu mitwaro esatu mu nkumi nya mu kikumi kakati eggwanga lya Russia nelikwata ekyokuna n'akawumbi kamu plus. So omukka ogusinze okufuluma ne gukwata obwengula ne gubonona guva mu China, United States, sako ne India. Kakati ekyo ne kiraga nti amawanga gano ge gakyasinze okuba n'amakolero. China makolero yesinga nekuda kwa Amerika. Ne wankubadde nga mu byenfuna Amerika yesinga ko China ebitundu tundu 18 ku buli 10. Nti Amerika mu byenfuna erina obumbi lusanvu. Obumbi bubiri mu miliyoni musanvu eza dola. Ate China erina obumbi mwenda. Amerika eno obumbi bibiri mu musanvu, China ena obumbi mwenda. Mu byenfuna Amerika nebanga eriko waggulu, China nejugoberera. Kakati ensi endala eri kulwana naye erabe nti eba y'amaanyi mu byenfuna ye Buyindi. Kuba Buyindi ekyadde kyaddeko mu Amerika, ekyadde kyaddeko wa era eyagala kubanga nayo mu myaka egiri kujja naye ebeera y'amaanyi. Wetwogera wano China yensi eri kukwata tenda eyokukola motoka ez'amasanyalaze. Newankubadde nga ne Buyindi naye eri kusaba tenda. China eri kusaba tenda mwanga agakuze omuli Amerika, Bungereza n'abalala, ekole tenda eyokupanga motoka ezinagira ku masanyalaze oba ezinadukira ku masanyalaze nga si kunywa mafuta, mu kye bali kugenda mu kye bayita clean energy. Ampulizo omulungi. Kakati ate ojja kwekanga nga China already omunaggaga mu America gwe bayita Elon Musk nanyini nsimbi ezagala okwenkanakana ez'eggwanga America. Omunaggaga ono yamala ya okusayininga endagaano ne China nga omwaka we gunaggwerako 2023 China ejja kuba efulumiza motoka ezitambulira ku masanyalaze si kunyosa mukka. China ejja kuba na emotoka zefulumiza okugabira ensi yonna eziwerera ddala motoka obumbi 5 by the year 2030. Kakati emotoka ezo omukulu Elon Musk asobola okuzitunda mu nsi yonna ne Uganda nga mutwalidde okulabanga fena tugenda kuva ku motoka ezitambula nga zinywa amafuta tudde ku motoka ezitambula nga zichajingibwa buchajingibwa ne battery. Eno ye Apex FM ekikompola kyembozi ne muziki. Ampuliza omulungi environment ekigambibwa nti omukka oguva mu binyoka bibaita fossil fuels omuli ebinyosebwa wona mu nsi gwe guli kusinga kwonona nabubi oba olububi olumanyiddwa nga ozone layer. Olububi olwo oluvirako ensi eitha okuba nnungi oba okwononeka. Kati omukka guno gwe bayita kaboni gwe guli kusinga kulwonona okusingako ebirala ane gutuleetera kye bayita global warming. Ensi mwetuli enkyukakyuka y'embeera y'obudde ejja lwa bino bye ndi kugamba.
Wakapisi watua Watson Davis mayor abantu kibagendo kulonda mumwaka bili abili mukaga mukibuga jinja yenze alikuwa bino ebiwanvu ebinonyereze bwako so mumwaka bili mwasatu mukimu ku bintu bibagendo okwanjula ekyamanyi mujja kubamu motoka nga zijibwa kaka uwo emotoka ezitambulira ku masanyalaze nga battery yekola mu kifo ky'okukyama okunywa amafuta ku petrol station ojja kuba okyama ku charging motoka oba pikipiki kati ezo petrol station era United Nations egamba nti wetunatuuka mwaka 2023 tugenda kukyusa bananyini zi petrol station zijja kuba tezikyali petrol station kuba amafuta tugenda gakomya petrol yakomye diesel akome oil akome kati zijja kufa zifuuka electrical charging station oba electric charging station car charging station oba oba bajja kujituma batya kuba zineza amafuta zezitwa you know petrol stations ne kati zino oba zinaitiwa electrical stations omwaka 2023 bwe batyo bali kwanjula programu mpya. Olububi oluli mu bbanga ozone layer lutandikira miles 7 singa oli nnyo okuva ku nsi yaffe. Olububi luno tolukoonako oba tolukwatako naye waliwo w'otuuka obwengula ne bukakanyala kati awo we wali ozone layer ate ne bunyogoga nnyo. Kati olububi luno lwe lulina fridge lukola nnyo kinene mu kunuuna empewo eyo kya saako n'okuzikiza enjuba ebaddeereesa okwokya okw'amaanyi ne lusobola okutondawo akabugu mu katini nga kalimu n'obunyogovu ebitonde ebiri ku nsi ne bibeerawo nga biramu. Kaakati we twogera wano olubi no terukyasobola kukola bwe lutyo bulungi kubanga omunyale ogwa carbon dioxide gwamala okuluyingirira. Olububi luno okukola bwe lutyo lulimu kye bayita hydrogen and oxygen terwagala kye bayita carbon dioxide. Kakati we twogera wano carbon dioxide yaluyingira so kati hydrogen ne oxygen ebikosebwa kati omusana bwe gwokya teri kikungunta gutuyikako buyisi kye bayita rays sun is rays ne ziroka zitukola kye ziba zaagadde oba kutusiriza oba kutukuta nezita n'obuuka obuli mutaka obwandi badde obw'omugaso kati ebugu mweno neritaddayo ate mu bwengula kunuunibwa ne lisigala nga liri kutufumba ne likola ebire ebire ne bivaamu ne bitoonya enkuba endalu n'ekola amataba okukankana amataba ne gajjula ensi ekyo kye tuyita climatic change oba enteebereza y'obudde eteri nambulukufu nga yeriwo kati munaku zino. Wakapisi watua Watson Davis mayor wamwe omwaka 2022 mumukaga with technical knowledge mukibuga jinja katutereze ekyo twakitumye making jinja city great again. Kakati Wakapisi agenda kubeeranga lye ddoboozi ly'abantu.